Masibye mukyala mikwano kansubire nti muli bulungi. Nze nkyali alhamdulillah enkuyege zikyankubira enduulu. Naye nga mwasibye mutya baswiti bange. Bana abankubira ku masimu mbeyanza nnyo. Abangulako eddagala bannaye temumanyi kye mukola. Kuba mwanneesiga ne mugaba kati kuli kusenga zahala eddagala. Naye nga musibye mutya muli mutya oba mugamba mutya. Omulamwa gwa leero guli kuffe abakyala. Ate ng'era bangi abakirina ekizibu ekyo ne bakisirikira oba ne batamanya abakikola batya oba kiva ku ki okuba nga kizibu ekyo. Ekizibu kye njogerako oba kireete nga kizibu oba kireete nga kwe nga kibuuzo. Naye kankireete nga kizibu kuba abasinga tetukimanyi oba tukiraba ne tutakifaako. Oba ne tukiraba naye nga tetumanyi kireetwa ki. Kigamba okuleeta kiri mu Luganda kireetwa ki. Ekizibu kye ngamba nti ng'oli mukyala nga mumaze okuzannya akazannyo kamu, mumaze okusamba omupiira gwamu, omwami n'amala naye wakumaliramu n'osigala ng'oyiwa amazzi. Tutegeeraganye bulungi nti bwemuba mumaze osamba akazannyo kamu omwami n'akumaliramu. Anjogere bintu manyi nnaku zino njagala nsabike sabikeko omwami n'akumaliramu nga mumaze okwezina omwami n'akumaliramu. Naye mukumaliramu n'osigala era ng'oyiwa amazzi n'enkeera n'osigala ng'oyiwa amazzi mukwano ekyo kiba kirwadde kya mu lubuto. Oba olina okuzibu tulina okuzibula okuzibu kulensi Luganda Luganda kwata embogota muno tuba tulina oba olina okufuna eddagala erizibu kulenseke. Nakyogere bwekyo oba olina okufuna eddagala erizibu kulenseke nti buli wemuba mumaze ozzannya ne bakuyomwamu agamazzi leero n'oyiwa n'enkya n'osigala nga gakufulumamu n'osigala ng'ogayiwa mukwano enseke ziba nzibe. Oba olina okufuna eddagala erizibu kulenseke kwegamba oba oli mukyala ng'oli eyo oba olimanya eddagala erizibu kulenseke mukwano lyefumbe olunwe. Naye oba oli engoga sirina budde kufumba ddagala n'okulimanya sirimanyi bajja kuntomeza mukwano nkubiraako essimu kukufumbira eddagala erizibu kulenseke. Ekyo kirwadde ky'oba olina kikuweewo kuba oyinza okuba otambula mu bantu oyambadde empale okuginokula empale ziyitamu n'olanga gakuyiseemu oba ng'otudde ewantu n'ogenda okuvaawo ng'amazzi gakuyiseemu. Mukwano tekiba kirungi ate era tekiraga bulungi. Kati kwegamba kw'oba oli eyo ng'ekyo ekizibu okiwulira okiyina. Nti wemumala okuzannya akazannyo kamwe mukamala nga leero enkya n'osigala ng'oyiwa amazzi ago. Oba okitegeera naye n'osigala ng'oyiwa amazzi ago mukwano noonya eddagala erizibukula enseke. Enseke ziba zaaziba. Njoza nti bannyonnyodde bulungi. Zibukula enseko ekyo ekirwadde kigenda kuvaawo weekume ng'oli muyonjo. Oba okitegeera kuba tekinyuma kutambula otudde ewantu ogenda oyimukawo ng'amazzi gakuyiseemu agajjo. Mukwano nkubiraako essimu kukufunira eddagala erizibukula enseke. Temwerabira okusharinga, okulikinga n'okusubscribinga. Ng'oli mupya mukwano waliwo awakadde kakoneemu obeere ng'osubscribinze ekiraga nti osiimye omulimu gw'enkola. Oba okitegeera mikwano.